ettaka nyaffe. Awe wawo tukulisayo kuva mukumula kwera tukabaza kubanga chali naffe ku BBS Telefine yaffe program tukai nyaffe banafa ba Buganda Land Board ebatekamu ensimbi nabo kityo tukubiriza okwongera okulaba Telefine yaffe na dapo gwa mweno buli wakutano sawa zibera bili paka sawa satu noyongera okuguka mu nsonga zetaka tukumundu guno kimusiye yongedemu banafa ababulade bwe bazze okwongera okulabanga ategwe atanaba kufuna sente nyingi oba oli awo nga okyekubagiza basobola okuyamba n'otuukiriza ebirubirwabyo na daguno mwaka ogwa 2022 andi ne mukulu goloba twogera ku nsonga ya sente atubulidde ebitera okulemesa abantu okuba oli awo okusasula ensimbi ze bamaze okwewola ensaasaanya eyo nkulu nnyo ate n'ebigendwabyo okubanga tubiteeka ku lupapula n'obiwa priority naye akyogeddeko nga kikulu ng'okyamaliza ensonga eyo njagala katono nnyo ojja kwogera ku nsonga lwaki mmwe mwesibye nnyo ku nsonga y'ettaka okusinga ebirala waliwo abuuza nti lwaki bogedde sente batuwaza ttaka zokka oba lwaki mwesibye ku ttaka lyokka soka otuwa ensonga lwaki muli ku nsonga za ttaka zokka ekisookera ddala tuli ku nsonga ya ttaka kubanga mu kiseera kino obwetaavu obwettaka bungi ffe ng'obulamu gwaffe gwajja okuyamba nga Ssaabasajja Kabaka bwali maasomo gye yatunula abantu be bangi nga babonaabona ku ttaka ky'ova olaba nga Buganda Land Board yavaayo ng'ensalo okusomesa mu by'ettaka naye ate mu kusomesa n'okumanyisa abantu obuvunaanyizibwa bwabwe obukko mu ttaka engeri gye basobola okujweza obwannannyini mubeeramu ebyensimbi ebyetaagisa kuba abantu bangi bali ku ttaka ly'Obwakabaka naye abantu abalala bangi bali ku ttaka etali lya Bwakabaka eri abantu basekinnoomu bano oboolyawo Ssaabasajja yeetagoba naye bali bangi bafuuka emmomboze nga basindikizibwa singa baba tebatuukirizibwa byetaagisa baba tebeeguze abamu babagamba mwegule akugamba abamu banoonya waakubeera naye ng'obusobozi oboolyawo tebabuyina obwamangu kakati ffenga buladde tujja okulaba nti tuziba tutya ekituli kino ekikwatagana ebyensimbi nga Buganda Land Board mmaze okusomesa abantu bano bonna ebikwatagana ku by'ettaka babisiimye naki abayina obukosefu mu byensimbi bo bayambiddwa batya kakati ffe buladde we tujjira tugamba nti aa ffe tujja bakwatirako ekisooka eby'ettaka tubitegeera mulimu ebitongole by'ensimbi by'osobola okugendamu ne batunula obutunuzi endagaano olutunula ku ndagaano bwe tugitegeera era tukuwa amagezi okusinziira ku bumanyi bwaffe kuba eby'ettaka tubimanyi ekyokubiri abakugu ababikolako mu nsonga zonna tubalina webali kababe bannamateeka nga twayogedde abantu batawaana mu kukyusa ettaka ettaka lyali mu mulembe gwa jjajjaffe ekyapa we kiri era ebyo baatugamba nti tebikyasoboka waliwo omu musajja wattu yali atambudde abantu bano baba bamanyi yatambudde mu balooya ab'enjawulo naye nga ettaka lyaliko mogeji baaliteekako envumbo ku mulembe gw'abayindi eyo nga bagula pamba naye ng'ekyapa okukyuka nga bo batambudde balemeddwa kakati olw'okuba abantu oluusi b'otambuliramu tebali mu by'ettaka kakati ffe bano abali mu by'ettaka baba ensonga ezisinga nga baazisanga dda nga bazimanyi era ng'ekyetaagisa kitono nnyo musajja olwotu olwamugamba yali alowooza nti byakusaaga tekyamutwalira na ssente nnyingi kubanga omuntu ono amanyi kyakola ali mu layini eyo mugidde n'ensimbi ziba ntono ono atamanyi n'ensimbi ziba nnyingi kubanga aba akirowoozaako bulowooza aba ayina okgenda ewalala yeebuuze aba ajja kutambula nnyo naye ffe bw'ojja abakugu weebali tubalina abakuyamba mu mbeera zonna byakupunta abantu mugula ettaka era ne mukola endagaano no kibatawaanya nannyini ttaka guzizza n'agamba nti nkuguzizza era ogenda kwegobera ku kyapa nombiteeka mu ndagaano n'akuwaawo naye okwegobera ku kyapa okwekutulako ebyetaago biri ki osobola okukola endagaano
nanyita wetaga ekyapa kyagenda okutulako ebintu ngebyo mutation form ebyachi kakati tuina abantu abo abasavea abaloya abakuyamba ko kutukiriza kino kyemukanyiza ko ne nanyini ttaka kubanga ate maso ayinzo kubuzabuza ate nakuzino ebintu byetaga bikolebwe bikutulwe mangu olwalero goloba guza gwenolowooza nti ya goloba yanguza taina na buzibu mumanyi nnyo n'ogaana okutula ku plotiyo ku kyapa ki laba goloba bwava mu nsi kakati n'osanga ng'oba abamuddidde mu bigere ate si mikwano gyo ate n'ebyetaavu birala ogenze balina okugoba za administrative rights ku ttaka letters of administration oluusi mulimu ennaku zino n'abeefuula fedi n'ettaka taata yabaguza naye ettaka lyali lya famire tyalina buyinza butunda era tugabaako byapa kakati kiba kitegeeza nti ebintu ebikwatagana ku ttaka olw'obwetaavu obungi lwlina tulina bikolera mu bwangu ffe kyetuva tuteekawo ekittavu kiyamba abantu bano nti ebyetaagisa byebino bwe biti naye mu byensimbi mwanguwe tubayambe bwe ziba teziriiwo ezaawamu tuzibawe musasule mpolampola okusinziira mu ki bwetaavu wamu ekyo ne kibeera awo ekyokusatu ti abantu baffe bangi ekyo nakyogeddekera ne luli beesanga nga tebasobola kukwatagana mangu na bitongole ebinene ebyebyensimbi ebimu tebitegeera bulungi bya ttaka ogamba nti waguze ettaka oba waguze ekibanja babagamba nti ffe tukolagana n'ababyapa tebamanyi ndagaano kyetegeeza tebamanyi nti endagaano eno esobola okuvaamu ekyapa kakati ebyo ffe tubisobola waguze nannyini ttaka waali yakukkiriza kubanga ow'ekibanja ayinza okuguza nga waakibanja naye ate nga tusobola okukwatagana ne nannyini ttaka n'olabanga weesalako n'ofuna ekyapa kati ebyo byo tebabimanyi tebamanyi nti omuntu bw'ajja n'agamba nti naye ate kuno kwe wagula ekyapa nannyini kyo yafa nga baga kakati ebyo ffe tetubisobola kakati ate ffe abo tuba amagezi ago gonna tugamanyi tewali buzibu bwonna bukulemesa kukyusa ttaka omusajja oli yennyini atubuuzizza nti emiliyoni 18 ze bamusaba ezo zaalina okuba nti asasulamu ettaka wadde nga yalinako 8 ku ssaawa ya leero abuuza bw'atandika purosesi leero ttaka we liri ayitunda waali n'ekyapa akirina yamaze okuliramuza bamugamba 18 alinako 8 alabye ku tivi wabuladde kwali ne namba z'essimu azituwadde nti wajja mubuladde ku nnaku olwa bbalaza kitwala bbanga ki okusobola okubanga ensimbi azifunye era ng'asasudde ettaka lye ebbanga lisinziira ku byetaagisa bw'ojja ebyetaagisa ne biggwa bwe biggwera mu nnaku bbiri kiba kitegeeza naffe essente tukuwa obuzibu obubaawo buva mu kubeera nga oba oli awo omuntu asobola okujja mu buladde ng'ayagala kugula ttaka eryo era yalirabye ne tutuuka ne tunoonya nannyini ttaka kuba ebyo tubirabyeko nga oluusi ono ayimiriddewo si ye nannyini yenga bulooka eyaze era abamu bamanyina okuyimirirawo ne bakola endagaano abantu bazirira nnyo bagamba ng'akola endagaano ku lwagundi kati ffe mu byensimbi tuba twagala nnyo okukolagana ne nannyini omutuufu olujja kwesanga ng'oluusi nannyini kuba ekyo kitawaanya nnyo abantu ennaku zino ebiseera ebisinga ti ate nannyini simulaba ti ate ki tuba twagala nnyo tukolegane ne nannyini oli ssente zisasulwe okukkiriziganya kukolebwe era tugende mu maaso n'ebiddirira okwewala ebizibu ebisobola okujja so ddire ebeerawo lwa nsonga ezo nekisobola byetaagisa ebyetaagisa bwe bituukirizibwa ssente nga tukuwa ng'osiibula abakozi ba bank oba abakozi b'ensimbi mumanyi nnyo oluzungu lungi mwogera oluzungu lungi kati ono omuntu wa bulijjo nyinza okuba saasoma ninga nkola mu katale nkola ssente zange nyinza okuba saasoma ninga nvuga boodabooda bwe nzija ewammwe mu buladde omuntu ayagala kumanya temugenda ku
kumbu zaabuza na lulimi era munyamba mutyanza ategera maybe ruzungu bulungi kuluyingira munda nokutuuka okusoma endagaano zino ezibazikoleddwa mu lulimi olungereza omuntu oyo abuuza oyinza muyamba otya oluvannyuma osiwule ekisookera ddala fe ennimi omuntu lwasinga olulimi lwonna omuntu lwasinga okuwuliramu emirembe lwe tukozesa okulaba nti tutuukiriza ddala obubaka buno obukwatagana n'ebiwandiiko era abutegeere bulungi kikulu nnyo kuba ffe tetuliyo okuwola buwozi sente naye okulabula abantu abantu abasinga bamanyi okuteeka emikono ku biwandiiko bye batategedde n'agamba ti anti kwewola bino byebiri buli wamu ekiwandiiko tukiyitemu okinnyonnyoke okitegeere mwattu oyina n'olukusa osobola okugamba nti nyinayo omutabani wange Morris kampitiremu si byakupa byapapya ebyo sayini nga teeka wano nedda tukunnyonnyola bulungi mu lulimi lw'otegeera era n'olutegeera n'otegeera ky'osaakewo emikono oba kye tukkiriziganyiza naye ate era bw'oba osigaddemu akakunkuna oli waddembe okufuna omuntu omulala gwe weesiga okuyitira mu kiwandiiko ekyo n'olaba nti ebyo byetukugambye oba byetukkiriziganyizaako byebirimu ngamba abantu temuteeka mikono ku biwandiiko byemutategedde mujja kusanga nga mwetunze ng'ebintu byammwe mubiwaddeyo mu mbeera ng'eyo tuwe enamba y'essimu era buterevu otuwe ate n'ekifo ddomu tujjukize wokusinkana awo n'obeere ng'osibula enamba y'essimu njiddamu eri nooti 7 nooti 8 6 9 obanga kyewagambye 6 emirundi 3 9 emirundi 3 ne nooti 7 nooti 8 6 9 9 ezo namba za ketwe jude tusangibwa ku kizimbe kya Mugazulwazza esaawa eno omwaliro ogusooka bw'obanga otambudde okututuukako naye era mbajjukiza nti tutambula mu bitundu ebyenjawulo bwe muba nga oyina abantu muyina gurupu muyina ekibiina mutukubire tujje tubabangule tujje tusome tujje tulabe nti ate tukulira wamu mu byenfuna weewaawo omulabi wa telefayini yaffe tukabaza okuba ngaobadde naffe puroguramu enetaka yenyaffe bannaffe ababuladde batunyonyodde ensonga zino kakasa tomwaka guno jagumalako bulungi era osobole okufuna ebyo byolubirira okubanga ofuna Buganda Land Board yetekamu sente mu puroguramu eno tukwagaliza okusigala ngaolaba telefayina ayi katonda kuuma mu maaso moji